Olukiiko olufuzi olw'Abasiraamu olwa disitulikiti y'e Mukono olukkiririza mu bukulembeze bwa Uganda Muslim Supreme Council lugobye disitulikiti Khadi w'e Mukono, Sheikh Sazili Lumalango ne bagamba alemereddwa okugatta Abasiraamu wamu n'okwenyigira ennyo mu ntalo ezizizza Obusiraamu emabega mu disitulikiti eno. Mu lukungaana lw'abannamawulire olutudde mu kibuga ky'e Mukono, Haji Badru Kitaka nga ye ssentebe w'olukiiko lw'Abasiraamu olwa disitulikiti y'e Mukono yalangiridde mu butongole nga Sheikh Sazili Lumala bw'atakyali disitulikiti Khadi w'e Mukono. Sheikh Sazili Lumala takyali disitulikiti wa Mukono okuvana era omulimu gwonna gwasobola okukola okuvana leero tegubalibwa mu mateeka ga Uganda Muslim Supreme Council. Kitaka agamba ekirangiriro kino bakikoze oluvannyuma lw'okutuuza kanso y'obukulembeze bw'Abasiraamu olwa disitulikiti y'e Mukono ne lusalawo okujja obwesige mu disitulikiti Khadi era kati balindirira Supreme Council okuba wa disitulikiti Khadi omupya. Nsaba Supreme etuwe mangu mu disitulikiti omujja era entebe eno esigadde mu lukiiko lwange nga tukyagikuuma okunda disitulikiti omujja. Ekiwandiiko ekiriko ebyava mu lukiiko olwagoba Sheikh Sazili Lumala kisomeddwa omuwandiisi w'olukiiko lw'Abasiraamu olwa disitulikiti y'e Mukono, Sheikh Muslim Ramadan Tambula. Members passed a vote of no confidence in Mr. Sazili Lumala as the district clerk due to his autocratic, corrupt, chauvinistic, capamentality and parochialistic tendencies. Ye Sheikh Sazili Lumala gwe bagamba okujjamu obwesigwe abasekeredde n'agamba bo be bagenda okutwala mu kakiiko akakwasisa empisa. Sazili Lumala disitulikiti Khadi abakomyunisiti nabo bakono. Waabo wabeewo omuntu ajja n'ebbaluwa nga Sazili amugobye. So bye bakozi byonna si bye bisaanidde okukola naye tebannabagoba. Wabula abazizza abalina empisa embi olukiiko lwasembyeyo okutuula executive lwasazeewo batwalibwe mu kakiiko akakwasisa empisa. Guno si gwe mulundi ogusoose Abasiraamu bano okugezaako okugoba disitulikiti Khadi Sazili Lumala.